Uganda, my mama, land of wonders. Obulungi abibira nyanja n'ensozi, there in the pearl of Africa. Obulungi bwa Uganda, ekkula ekigisa, pearl of Africa. Yandibeera miya byenno. Omugga Ssezibwa gusangibwa jjinja mu disitulikiti y'e Mukono, mayiro 17 okuva mu kibuga Kampala. Omugga guno Ssezibwa guliko amazzi agadduka emisinde egya waggulu nga gawanatuka waggulu mu njazi, olwo ne gaserengeta ne gakola omwala. Omugga Ssezibwa gukulukuta guyiwa mu nnyanja Kyoga okuli ekibira omuli ebisolo wamu n'ebinyonyi gamba ng'enkima wamu n'emisota. Ebiwanuuzibwa ku mugga guno Ssezibwa nti gwazaalibwa mukyala Nakangute Batuusa wamu n'omwami Nsubuga Ssebwata. Kigambibwa nti Nakangu yafuna obutakkaanya ne bbaawe n'asalawo kuno badde mbazadde be, wabula kitaawe n'amugobaganya n'amugamba dde wa bbaawe bagonjole ensonga. Ono mukudde wa bbaawe yawerekerwako nnyina, kyokka bano baali banatera okutuuka. Maama wa Nakangu n'amukomyawo ye n'addayo. Olwo Nakangu ne yeeyongera n'olugendo, kyokka tiyatuuka waka yakoyera mu kkubo, kwe kutula wansi n'azaala, kyokka abalongo be yazaala baali b'amazzi. Era bwetegereza obulungi omugga guno Ssezibwa guliko emikutu ebiri era nga be balongo abaatuumwa Bwanda wamu ne Ssezibwa. Wakati nga baakamala okuzaala abalongo bano, Bwanda yakulukuta adda buvanjuba, kyokka ate ye Ssezibwa n'akulukuta ng'adda bugwanjuba. Ebirala ebiwanuuzibwa ku mugga guno Ssezibwa kigambibwa nti bassekabaka ba Buganda baagukosanga nnyo mu ngeri y'okunoonya emikisa wamu n'obulamu obulungi. Era Ssekabaka Mwanga yasimbako n'omuti ogumanyiddwa nga olive tree, nga mu kiseera kino baaguwa erinnya erya Mwanga tree. Omugga guno kyabulambuzi era guyingiza ssente mu kitongole ky'ebyobulambuzi mu gavumenti ya Uganda olw'abantu abayitirivu abettanira okugendayo okugulambula. Amazzi agatokota ate nga gaddukira ku misinde egya waggulu, kyokka bwe gatuuka eyo olwo ne gaseeyeeya mu ngeri y'okukakkana obusungu, era ebinyonyi mu bbanga bigettanira ng'oboolyawo biba bitendereza ekitiibwa kya Katonda. Mu butuufu Katonda ddala mutonzi. Obulungi bwa Uganda ekkula ekigisa, pearl of Africa.